wabona guno gw'omukolo ŋŋenda gubala mu byafaayo obona ebyenda nze tebimpisaako bweti bye nnalidde simanyi na kumanya emirundi emeka ndowooza nkutamya nti nkuwulira weesooza ozeeyo ogw'omwenda nze bukyangandya fulukulwamu ebyenda siisibwako bwenti nze simanyi bye nnalidde nkuwulidde ogira simanyi emirundi obwedda ogibala obwedda njibala olowooza nno nina nebbigu epamayo just nfuwa bufuuyi byobu simanyi nange mu butuufu mbadde ki gwe topama akataago nyambibwe nga sinnakapama kuba wannayo no binze simupamangako naye ate ebyenda bya ku mukolo gwammwe nze yabikuwadde era olabika okiyinamu mmogeji okiyinamu omukono kuba nalabye masowaani ga byenda kutuukira wendi nabaddeko ku bafumbi waayi nange simanyi engeri gye wakikoze kuba ne taata yennyini aŋŋambye naye kiribu byaddukana kuva ku makya ne taata wagambye kyekimu naye addukana alowoozezza n'okulowooza mbu namuseetinza akakerenda ka diwaamingi genda mu ddwaliro oyinza lufamirawo ebyenda simanyi nakumanya naye gwe kyolina omumanya siri bulungi mirundi mwenda ejjo mingi era mbuusibwa n'obutapama ku buliri walaayi simanyi nakumanya yangu oveeyo tugende mu ddwaliro nga we njogedde ku kupama ku buliri n'olowoolezaawo eddwaliro ewaayi era kyenkana mmaze toberabira ofulashinga owaayi ate mbalaamu amagezi ndi muntu mukulu nsobola okuva mutoyi nga seefulasinze nga seesangudde beenamu naawe amagezi ate obadde obedde ofulashinga oti ate bafulasinga batya nakubuuza wano ebikookooma waŋŋamba muyina tippi era obwedde anfulasinga nkozesa tippi obadde ki beenamu ate okozesa tippi tolabaawo akantu akafulashinga waggulu nga